that an umpire, UNF, level 3, I would like to take this opportunity to thank the UNF for having organized for us, the umpires, this refresher course that is going to take 3 days through our instructors, that is Instructor Bogeri Nelson, Instructor Subeda, we have Instructor Mugera Tabari, we have also Instructor Kara and very many others. It's very good because we've taken 2 good years because of COVID-19 minus being practical on board. So they've organized this refresher course to remind the umpires of their responsibilities through the rules of the netball internationally. So they've organized this to refresh us of the rules such that we officiate the games without biasness. We've also organized this to bond the umpires from the different regions. Yes, we have very many umpires in the country, umpires from our country, and even here within the central. So this course is for all the umpires in the country. And we do pray that through the knowledge that we are going to get, or we are even getting from this refresher course, we shall be in position to handle the games properly and with the help of God. Thank you. Yeah. And like I've said, God willing, we the umpires determine a lot for the growth of the game. And the current UNF is working so hard to make sure that it brings all sponsors on board. So this course has been greatly organized such that umpires really do their great job minus being biased, because sponsors will automatically come in if the game is organized and fairly being judged. Yenze Nankya Moreen Winfred, umpire, mu Uganda Netball Federation, ndi ku level ya kusatu, nebazanyo UNF, organizing a refresher course, eyokuyamba okujjukanya ba umpires, olwa ebyo bye balina okukola, okusobola okukuza omuzannyo gwa netball. Twebaza nti batutidde ba instructors baffe abalungi, Instructor Bogeri Nelson, Instructors Beda, natwetula Instructor Mugera Tabare, ne baleta Instructor Kala n'abaala bangi be bali. Tusuubira nti naffe ba umpires tugenda kuteekayo omutima munene, kubanga ebintu bye batugamba bye bituufu era bye birina okukolebwa okukuza omuzannyo. Ate era nga tukimanyi nti UNF ekola kinene nnyo okufuukulaba nti ereeta ba sponsors board. Because netball game ya maanyi, game ezannyibwa ne ku World Cup level. So bakola omulimu munene okulaba nga basobola okuyita ba sponsors board. Naye kisoboka kitya okubeera? Kisoboka okubeera nga ba umpires nabo bakoze omulimu gwabwe ne bakipinga nga game ekula, kuba buli w'officiate mu mupiira nga tuweekubidde game erijja kukula. Era n'omutima gw'oba Sseluganda guba gujja kubeerawo. So tusaba Katonda tusaasire nti tuteeke mu nkola ba instructors baffe bye batuwadde, kubanga league etandika ennaku z'omwezi 25 omwezi guno gwennyini, olw'omukaaga luno lwennyini gye tulimu. So tusaba Mukama atusaasire atubeere, tukwate ba instructors baffe bye baagala, ate era tuyambe ne Netball Federation okuza omuzannyo, kubanga tuli kitundu kinene nnyo ku muzannyo gwa netball.